sebo mukuru wange aje na dudu kitalo nyo bakungwa ze banange mwenna kitalo nyo jo kufira jamani wa fono genzeko sebo nabuli deje bizo yakubye sisinyo kubanga gabo bado mani tubadde tugeza ko kulaba ndenge tubinzo kereza ensonga zonna ndabe nawulidde nga omwana ono atugenzeeko nawulidde bubi nnyo naye bino si yenkomerero tulina okgenda mu maaso ngaffe abantu abakulu abasigaddewo okulaba engeri gye tuyinza okutereezaamu ensonga zino era nkusuubiza ninga okuvunaanyizibwa obwankwatibwa nagenda mu maaso okulaba nti tutereeza ensonga zino tubeenga tutambula naye nga kitalo nnyo omwana ono agenze mu kiseera kino ku myaka asatu mu omusanvu egyo myaka kutono nnyo okufiira omwana ng'oyo omwana abadde mugezi ayogera okukozesa ebimu abadde abamwanyiza abamu naye ng'ate abadde alina ensonga ezimu zabadde atereeza ezitaano ezekakitogoogebwamu ne bannange kitalo nnyo ngoba kino kitalo omukama amuwe Deko eyaliko katikiro wa Buganda mungeri yemutwaniriza honorable era yeyo letu jja kumalako byabadde ayogera jakana bijja kutukirira era bitagenda amina nyo tobiro kwaniriza assistant mufti